Basebo n'abanyabo abalebe Good TV twagala okubaniza olunaku olwaleero program for the industry y'abakozi nga bulijjo tuba tulina ebintu ebyenjawulo bye tubayiza bye tubaleetera twabategeeza nti program eno by Uganda Build Uganda twagala okutunira banna Uganda balina ebintu ebyenjawulo bye bakoze nga gwoyinza okulaba nga kiri awo kitondotono naye nga naawe bw'oba okikoze osobola okukijjamu ssente n'oyimirizaawo famire yo n'olabirira abo abakuliraanye oba nabo bakwetoolodde mu bintu ebyenjawulo. Olunaku olwaleero tugenda kuba tuyiga okukola cupcakes zino cakes zino entono zino badde mbuuzo oba bazita cupcakes kubanga bazikolera mu bikopo naye answers oba ebibuuzo ebiddibwamu okufuna okuddibwamu okwo betugenda okutunulira. Jjukira nti tuli mu biseera bya nnaku nkulu twetegekera festive season twetegekera okubanga amaka gaffe gasobola okubaako ekintu ekyenjawulo kye tulya oba kye tuwa bannaffe abatuliraanye nga tugenda mu biseera eby'ennaku enkulu. Ate n'ekirala nti n'abayizi baffe abali mu vaaka ya P7 abali mu vaaka ya senior 4 abali mu vaaka ya senior 6 nabo bagenda bakomawe waka abamu bakomyewo bamaliriza okukola ebigezo byabwe. So okwetaavu oba obwetaavu bw'okubangulwa n'okusomesebwa mu bintu ebyenjawulo bayinza okutandikirako oba n'ebyo bayinza okuba nga bongerezaako kubanga senior 4 kalikiramu yaabwe aba bayinza okuba nga babadde bakola ebintu bino. So okusigala nga bakyabikola okusigala nga bakyayimirizaawo obulamu bwabwe n'okuyamba bazadde baabwe y'ensonga etuleese olwaleero ekireka wano okulaba nga tubaako be tuyiga tubaako be twongera okumanya n'okutegeera. Tulina bannaffe aba World era be batutuusaako abantu bano ab'enjawulo abasala okuba nga batutuusaako bano abasomesa abagenda okuba nga batuyigiriza. Era munzikirize negatte ku mukyala Janet agenda okuba nga atubulira ebitonotono ku munnaffe owaleero gwe tugenda okuba nga tuyiga ate ye anaatuyambako okweyunga ku musomesa waffe oba omukugu olunaku lwaleero agenda okuba nga atuyigiriza okola cupcakes. Batunnyonnyole baziyita cupcakes kuba bazikolera mu bikopo oba n'ebintu ebirala ebisingako awo. Tweyanziza okubanga nate tukomyewo eri omulabi wa Good TV yakulaba omulundi ogusooka amannya ne Sawa World bye mukola. Tweyanziza nnyo okutukyaza neera faba Sawa World program yaffe eno. Bampita Janet Namono nkola n'ekitongole bakiyita Sawa World tusangibwa mu Makerere Kikoni kyetukola nti tuli ku mulamwa ogw'okulwanyisa obwavu nga tukikola nga tutraining abantu baffe ebyemikono nga bino ebintu bye tubasomesa byangu nnyo byakuyiga bye beetaaga okukozesa bayinza obbisanga kumpi n'ekirala nti bino ebintu biina ability okubayamba okufuna ssente nti omuntu ayinza okukola profit obulamu bwe ne bukyuka kuba kati obuzibu bwe tulaba mu nsi right now is unemployment nti abantu tebalina mirimu abavubuka baffe bava kusoma mu university ne banoonya emirimu naye nga tebagiina. Kati Sawa World tuli mu kuzzaamu abantu abakyala abavubuka abaami nti bayinza okubeera job creators actually nti wotandikawo ekintu kyo ne kikwatayo gwate owa abantu abalala emirimu gwe mulama gwa Sawa World. Tweyanziza olwaleero kikyo mututegekedde. Olunaku lwaleero tubategekedde ebintu ebirungi ennyo ebizanyisa buli omu ayagala nnyo okulya keeki mu nsi eno teri muntu atayagala kulya keeki era nga bwe tukimanyi nti ennaku zino bizinesi ya keeki ze bizinesi ze ziriko kuba kati buli omu alya keeki emikolo mingi gya keeki waliwo birthday waliwo mbaga waliwo graduation kwegamba oba oli beeka tusobola kubulwa ssente mu nsawo. Kati olunaku lwaleero tubaleeseeko eno ekireka trainer waffe omukugu ennyo mu kubeekinga agenda tuyigiriza engeri gy'obeekingamu cupcakes agenda kubanyinyira steps zonna z'oyitamu n'engeri gy'oyinza okukifunamu ssente. Lwaki walonze kino olwaleero? Nalonze kino olunaku lwaleero kubanga kyemmanyi byakulya bizinesi y'ebyokulya tediba kuba ffenna ng'abantu tulina okulya. Kati omukyalo ono nga mugenda okulaba ali very creative takola cakes zokka naye akola n'ebintu ebirala naye ffe kye twalaba nti bizinesi y'ebyokulya tediba ebyokulya tebidiba buli mu yeetaaga okulya. Kati watandika mu bizinesi mu kyokulya sure deal nze ndaba ogenda kubeera ng'ofunamu ssente. Tojja kuddiza maaso eyo. Kale muzikirize twegatte ku musomesa waffe olunaku olwaleero Anyabo twesiimye okuba nga okkiriza okujja ku Good TV n'osomesa n'abantu tubulira amannya n'ebintu byokola. Amanya gange bampita Irene Achiyo
I'm an accountant, but I've chosen to take the path of bakery. So I'm a baker, I'm a baking trainer, I'm a professional cake decorator, and I'm an entrepreneur. Yes. What are some of the things that you do in here? Cupcakes zo kazo okoloba okola n'ebintu ebyenjawulo. Ebintu ebyenjawulo byokola tumenyeramu. I don't only do cakes here. I do juice, I do tea, I do the big cakes for occasions. I do cookies, I do meat samosa, sausages, chips. Basically everything, like it's a one-stop center for everything edible. Yes. Kiki ekyakuwaliza okubanga ova mu profession gye wasoma ya accountant then n'osaba n'ogamba akanzire maybe ne mu baking oba nebiri nga nsobola bikwasaganya bibiri? Okay, with accounting it's a lot of mental work, and then we tried to come lockdown. Like before the lockdown, I was already tired. Actually, I was tired anyway, like of sitting on the computer, leaving late on days when we were filing tax returns. When I got a project with Sawa, a project sounds good, so I actually left work because of a project, because I knew the project had money. I'm like, if the project gets done, I'll go back to accounting. But then the first lockdown, Nakola sent Sindika cake, like I started baking during that lockdown. I would send out cakes, like 8 cakes in a day. Like waking up from 8 to 5. So that was the turning point. From then, I've never looked back. How did you get to learn these things? Because you're talking about Saul, that means Saul, you're going to quit and you have an idea. So how did you get into the baking, the learning? The baking, I'm actually a YouTube taught baker. Like I self-taught myself baking on YouTube because I had the passion for cake deco. So that's how I got into baking. I didn't go to any school. So by the time Sawa noticed me, I was a beginner baker, but the business was promising because I used to bake. I would work daytime accounting. Then nighttime I'm baking, and morning I go with the cakes to work. The customers come for them, or sometimes I'll deliver during lunch break. Yeah. But I had already started baking by the time they got me, because they had gotten me to do the coffee cakes, to be like an ambassador of coffee cakes. Talking about the process, getting into the process, what are some of the precautions or the things that I should do before getting myself into the bakery or the baking? You talked about washing precautions. You talked about the washing hands, the things that I follow, guidelines or SOPs. You're supposed to wash your hands because cake is something that people are going to eat. Some people are like, anyway, you're going to bake it, but sometimes when it's dirty, it's going to show in the end result, because sometimes someone is going to eat your product and it's going to make their stomachs pain. You may bake it, but if it has a bit of dirt, it's not going to be good for them. And then that will come back to your business. No one will want to deal with you again. So you have to wash your hands, you have to cover the hair. If you're a lady, we like to stay outside the baking world. So when you're in the bakery, you cover your hair. When you're outside there, in your normal day, you can slay. Now we talk about the baking involves ovens, or what we use to heat, for heat. What are some of the? I need a big one, or I need a small one, or something like. You can use whatever oven that you have. Even actually, you can use a sigiri, because I started out using a sigiri. When I first started baking, as I was doing my accounting job, I would bake on a sigiri at night. So I would find myself sleeping like at midnight, because a sigiri bakes one cake. But it was working for me by then, and I was broke. I couldn't afford an oven. So I used the sigiri until I could afford a smaller oven. Actually, that oven is there. I'm going to keep it in a museum. It's like my first baby. That's good. Okay. Abaleba good TV. But tugambe esigiri esobola okufumba cake. Obagwa ina gas okosa gas. Bwobanga tunatuuka ku level ya bino. Kakati ndowooza katugende mu process y'okubanga tutabula tutunulira kino twetaga kino okusobola okufuna mix up egenda okubanga tugikozesa okufumba keki yaffe oba cakes zaffe zino ze tugenda okukola. Okay, kati when you're baking you need two vessels, oba 2 pans. Kati tugenda needing one for the dry ingredients and one for the wet ingredients. Kati tugenda kwata ngano tujipime. Wamala kupima ngano twagambe tugenda kozesa these UK measuring cups. This is 1 cup, there's half cup, there's quarter cup. They have up to teaspoons. So we shall use those ones. Ogenda kwata ngano omusieving. That's why we have this sieve. Akasengeja. Tugenda sengeja esobola okunywa ku mpewo. Ete
eleme kwanga yekutte yekutte kubanga the end goal is okubeera ne cake nga ki ng'eringa nga gundi nga olaba cushion nga teyekutte twagala kindaazi yeah okay then wamala opima gundi ngano yo ng'okwata baking powder oteekamu ogiteekamu immediately oleme okwerabira oyinza okwerabira nooza nti wataddemu okumixinga ekintu nga nekitarizinga yeah then tugenda kuteekamu ne baking soda. We need just a bit of baking soda, but with baking soda, one trick about using it, it needs an acidic base. Baking soda never omuteka mu cake yo nga totally anything acidic to that mix, it's not going to react. Teberanga baking powder that only needs water to react. Baking soda needs an acid nga walaba vinegar over a lemon juice. Nedda sio michungwa or vinegar nimu mosi nimu so wamala teekamu baking soda ngo bitabula bulungi byegatte eno yengano tugenda kozesa eno brand naye the brand doesn't matter, you can use any brand tuteekemu kale tugenda kwata engano yaffe tupime tetugenda kukola mu grams. These measuring cups, they have like 1 cup, they have like half cup up to the smallest teaspoon, quarter teaspoon. So we are going to measure when they are leveled. We are going to measure 3 cups, 3 of these UK cups leveled. Kitegeza teina kubeera neki nakatwe nakasozi. We shall put this aside tufune baking powder and then a measuring spoon. We are going to, you're supposed to put 3 teaspoons of baking powder, but since today I'm using the half tablespoon, I'm going to put 1.5. It also still makes the same. You can just ngamungi abantu abasinga bayinza olowooza nti ki kasi oteekamu engano nyingi n'oteekamu baking powder mungi ogenda funa cake nga nnene. No, sometimes you're going to misplace these ingredients and then the end result wouldn't be good. Kati oteekamu bungi you're going to, it may become omanyi nga buyiikayiika nga buli wokakwatako okasala kayiika. That is the effect of too much baking powder. So baking soda is supposed to be there, but it's usually supposed to be so little. So we are supposed to use one teaspoon baking powder for this recipe. Because we are going to do an oil-based recipe. So we are going to do half of the what? Half tablespoon. But if you're going to use a teaspoon, use 1. We said 3 teaspoons baking powder and 1 teaspoon baking soda. Quarter. So this quarter you can still use this if you want. In this quarter you can get 4 of them, make 1 teaspoon. 4 of these quarter teaspoons make 1. Yeah. So tumaze tekamu obitabula byegate bulungi. Then we tumalawo tugenda tekamu ku milk powder. It just gives it that extra nice scent. It's just basically white powder that smells so nice. You can put about half teaspoon. Yeah. Then you mix in the flour still. Mungano yo tekamo milk flavor. Bino ebirala ebyetwogerako ye butto. Lwaki byonna sibikola nga mbimixinga wamu? You can't do it at once because chetumanyi this flour, wheat flour has gluten, and gluten and water, when they mix, when wheat touches anything liquid, it's bound to activate the gluten. So we put it in last so that as we mix, because even when you mix you're going to notice tetulina kumixinga nnyo kulwawo kubanga the more wolwawo the more the gluten is active. Tolabanga chapati, tolabanga ko waliwo chapati joli angeringa plastic ngenanuka, you bite nga tekavaayo. That's because of over kneading. Gluten kastomu manipulating nnyo the wheat, the gluten is active. Okay. So that is why we separate them. We're going to mix this side. Yeah, so now still with the same measuring cup tugenda pima buto waffe. Tugenda pima
approximately 1 cup. You can use 3/4 cup, you can use 1 cup. Just is how moist you want your cake to be. Buto wafe uno tuli mupima. We are going to use 1 cup. Kati buto oyo in this case tulikola oil based cake. Teteka mazzi zikosa buto. No, tugenda tekamu amata, but for now it's just the cooking oil. Okay. Alone. Kati ono buto womala ngogira gundi your dish for the what? For the wet ingredients. Ngotekamu. Okay. Sukari, we are also going to measure 1 cup. Okay. You don't have to energy reducing nnyo kubanga jukira otademu baking powder and baking soda. You want their taste to totally disappear, as you can also get your desired cake texture. Kati tutademu sukari waffe. Kati wetumala oteekamu sukari nga tugira amagi. Tugenda kozesa amagi gundi 2 eggs. Goka. Okay. Gajja kumala. You crack it or jikuba naye omakinga sure nti ki ebigundi bishells tebiyingira mu mixture yo. Okay. Maze oteekamu amagi gaffe. Kati ekiddako, we are going to get this half measuring cup, but one take half. Tugenda kikozesa opima margarine. I would recommend for baking purposes tukozese gundi Prestige oba Blue Band Chroma. Si ono Blue Band gwe mumanyi ono wa mu bikebe nedda. Prestige osobola okukozesa wa mu bikebe naye it's a bit expensive, but mu bakery shops osobola osangayo Prestige gwe bapima kilo ebeera ya mutwalo oba 9.5. Osobola okukozesa oyo. Kati tugenda pimako half cup we tugenda oteeka mu recipe. And egenda kuyamba with the moisture. It's going to help our cake get moist. Ngeri moist. Smooth. Ngeri moist nga teri dry. Kuba kati abasinga tebakyayagala ki? Tebakyayagala cake eziri dry. Kati tuli mu tabula mugundi Prestige waffe twatademu sugar, twatademu buto, kati tutademu ki Prestige waffe. So tubadde tuli mu kutabula Prestige ne sukali ne buto n'amagi. Kati tugenda okuzzaako tugenda teekamu vanilla about 1 tablespoon. Then tuteekemu ne juice w'enniimu. At this point osobola oteekamu ne gundi. Ekikuta kya nniimu osobola okigwetinga oba oyagadde n'okiteekamu, naye tugenda teekamu juice. Osobola oteekamu n'enniimu ensi just gyenkamudde nga ngifuneko n'enkamu. Iye. Kati oyo juice w'enniimu omugaso gwayo guyamba okutta akasuka enjuba mu magi. Wali oliddeko cake nga ewunya amagi ekutamiirawo. So kati that is the purpose of the vanilla ne juice w'enniimu gwe tugenda oteekamu. Alinga buto naye vanilla kala yako. So you can put 1, but in the me I prefer to put like 2. Ndaba nga one tegenda kumala. I want to be extravagant and make sure I make it. Wotekamu 2, it has no problem unless you put more, because some of these flavors zina taste. It's not sweet nga woyinza okisuubira nti flavors zimu sukali nedda. They have waliwo kakawira, so you don't have to go overboard. Otherwise ojja kukola ki keeki ejja kuva nga it has some aftertaste. Tugenda kamulamu juice w'enniimu. Tugenda kozesa bunniimu bubiri since butini. Ate ne juice tawera, naye wabeera nga nniimu omulungi nga juice yawera osobola oteekamu kamu. Akasuka enjuba k'amagi. Cake esobola nga bw'oteekamu flavor yo gy'ogenda okukola. Kati nga leero tugenda kukola lemon flavor. Kati oteekamu eri flavor yo artificial flavoring nga kaviirayo ddala ng'olya cake nga bw'okola ki okawulira. Kye tugenda okuddako tugenda teeka
engano mochi tugenda kugira engano tuteke mu wet ingredients tuyongereko amata tutekemu ne food grade preservative sorbet ono nga gwe tulaba ono ayambako cakes zaffe okulwawo okuwangaala tugenda teekamu hafu tusooke tutabule nga tetunateekamu ki mata wetumala otabula nga tuzzaako amata twagambye nti ngano kasitejja in contact n'ekintu that is liquid obeera activatinga gluten era ne kati wano tulina okutabula tolwawo okutabula nti otabule nnyo okunyumira o activating gluten nedda gluten yafuula ngano okubeera sticky kakati tugenda kuzaako sorbet potassium sorbet ono food grade preservative ayambako okuwangaza shelf life za cake nobeera able to display your cakes even for 2 days or 3 or even 5 kisinzira tugenda teekamu quarter teaspoons for this recipe quarter teaspoon 2 ziba zigenda kukola kiba kikola omulimu gwakyo nedda njagala esooke meltingemu esooke esaanukemu cause twagala ki twagala bu particles uberemu esooke esaanuke then you mix when it's in liquid form tutabuddemu n'amata but oba tonywa amata oyinza whatever we have used for milk osobola oteeka amazzi naye amata gagiyambako okubeera moist kati tutaddemu sorbet since tugenda kukola lemon cake tugenda teekamu ono powdered color tugendamu iwamu asobole ogifuula color green cake zirinamu gundi ebikwakulizo in terms of color omuntu asobola otunuulira color n'amanya flavor ya cake kati omuntu asobola otunuulira color n'amanya flavor tomala gateeka color ku flavor yonna kati webeera green ebeera lemon oba ebeera mint webeera pink ebeera strawberry oba gundi strawberry oba black currant or peach so every color moves orange ayinza okubeera mango oba passion yellow pineapple kyola tugenda teekamu color to differentiate kati nga nze owadduuka mba nina cupcakes nyingi kati oli n'agamba ayagala lemon mugirayo akaka green nga manyike ka lemon si ka pink okwesako mutono ono wa powder okwesako mutono tugenda dissolving omwo tutaddeko ka quarter teaspoon why we added all these ingredients once tusobole otabula lumu tuleme ku overmixinga kala bagenda mumala so okutabula still tulina ebbanga litwewa nga tutabula oba just tutabula paka ekintu kyetwagala okukola olaba wekyegase nga obireka tolina tabula kulwawo tofiirawo kiki nina okubanga negendereza bwe mba ntabula oba ntabula butabuzi otabula but you have to choose one side wochuzinga noga nti ngenda tabula clockwise tabula clockwise oba anti clockwise kubanga gyokoma okukola bino you're activating ki ogizunza obeera oli activating a gluten kati mixture yaffe is almost ready waki mba nina oteekamu buno bupapula so that busobole ovaayo osobole obujjayo bulungi nga tebukwatiddeeko osobola n'oteekamu nga totaddeemu naye kati awo oba olina osiigamu prestige oba ki prestige busobole ovaayo naye ate ne buno buyambako in terms of packaging kabeeranga ka packaging but also eyambako cake ogijja mu butiba because sometimes olina cake orders nyingi olina okolanga cupcakes 100 kati woteekamu direct meaning ojja kuwoza every time you bake olina okujooza because you can't put in more fresh one nga waliwo obugundi obwekutteko abala Google TV almost ndowooza tunatera okumaliriza process yaffe y'okukola cakes zino nti ebisinga byonna bye tubadde tulina okukola bwe tutuuse wano tubimaze kutabula ndowooza muwulidde nti kala zino ekisinza okuba nti kyempulidde nti kala zino zirina flavor gye ziri presenting nti bwolaba eno kala kitegeeza nti eno flavor erimu ate nekirala nti bw'oba otabula ebintu bino olina okubeera nga oli muwegendereza oba nga wegendereza okuba nga byokola abantu balina okuba nga bajja kubisiima oba okuba nti bijja bakola bulungi
katugenda zijja mu oven tulabe kozi twaziwadde dakika meka twaziwadde 35 minutes. It's between 30 to 40 minutes katuzijjayo kati nga mulaba keeki zaffe zino heat kungulu yabadde mungi muko kyolaba hence the cracks kasitola keeki ngeri cracked kungulu omanya nti heat eyo yawagulu yabadde nyingi naye zirabika ziyidde tugenda kufunayo akambe oba kafooko tuteeke mu makati awo oyinza otegeera nti eyidde tugenda teeka mu makati kubanga mu makati we walwawo okukola ki okujja kati kavuddeyo nga kali clean meaning keeki zaffe ziri akwagala akusangawa kufuna atya ne ayagala osoma obasomesa oba ebintu wabyesigaliza gwe oyagala bibyo wekka nsomesa abanjagala nsomesa buli kimu my course is for 1 month that is 4 weeks but it's hands on eri practical okola every time you come you bake you ice sibine bya theory is only for 1 day then the rest is practice boy number isimu enamba y'essimu buli anoonya musobola okunsanga ku MTN 078 1120 810 then ku Airtel 070 52 93648 zonna ziri ku WhatsApp osobola okukola order kwezo nina ne pages zange ku TikTok bampita Francesca Cake Boss then ku Facebook Asha's Confectionery by Fran toyanza kale nange neyanziza okunnambulako mbasanyukidde n'abalabi baffe mbasanyukidde kansubire tufunyeemu kye tuyize mukiteeke mu bikolwa mujja kufuna ssente kubanga nange wendi ssente nzifunidde mu baking naye nga nali sikisuubira nti ngenda kubeera baker. I didn't expect to own a shop naye kati I have a shop and business egenda ekula business is booming. Obubaka obusembayo mwebale nnyo okulaba programu yaffe na kuyiga naffe oba oyagala tutuukirira kusawa world ng'oyagala kuyiga ebyemikono ebirala ebyenjawulo okujjako bakery naye ne bakery oba oyagala oyinza okujja tusangibwawo Makerere Kikoni kumpi n'ennyumbani hotel awo tulinawo solution center tulinawo urban farming demonstration farm kwegamba kyonna kyoyagala okuyiga oyinza otusanga awo n'ekirala oba oyagala tukubirayo ku ssimu nga waliwo byoyagala tubuuza enamba yaffe ya Airtel ya office eri 0757 139 275. Yes. Awo wennyini gwe alina kyayagala okuyiga ekisinga oba alina kyoyagala okusomesa tukire ku namba y'essimu eri 0760 29 6054 0760 29 6054 enamba y'essimu ojja kufuna okulungamizibwa kuweetaaga oba sho yayiseewo oba sho yagenze oba olina ekintu kyoyagala okumanya oba nawe kennyini oyagala kubaako kyosomesa abantu ate naddala nawe wennyini yagala okuleeta business okulanga naffe mu program efe industry data business tujikuba abantu maaso kubanga enemu ku programs ezina abantu bosobola kwanga balabirako baba babawo anze mwaguziso okujjako kubajukiza nti nakuzomeza 3 mulumu tugenda kubeera mu kisawe e Makerere nga tuyingira omwaka omubya nga Makerere Full Gospel Church oba Makerere Full Gospel Churches of Uganda jangu tusabe fenna jangu tuterezo omutonzi fenna jangu tuwebaze Katonda olw'omwaka 2024 ate tuteeko omwaka 2025 maaso ga Katonda omusumba Fred Wantante yagenda okubanga akulembera team yonna ey'abasumba abaweereza abayimbi naffe abalabi ba Good TV abakozi ba Good TV tujja kubeerayo jangu tunyumye jangu tunyumirwe tunyumye ate tuyige nga bwe tubaze omutonzi mbadde ne Vijay Mayanja producer mbeere bulungi program endala zikyajja mweraba.